Okay, umiza agambe what agambe praise God Pastor and Mrs. Kato nagamba nti tuwebaza nnyo emirimu gyonna gye mukola gy'okutusomesa nagamba nti omwami wange yali mulokole mu biseera bwe twafumbiriganirwa naye kati tayagala kumanya kintu kyonna n'okutuuka ku ddala nti asobola okumala omwezi ebweru entegeeza ebweru tagambye mu America oba China oba Japan ebweru w'ennyumba nagamba nti nno buli kiteeso nze kyonna kyendeeta akiteeka buteesi wansi ekirala ampisaamu amaaso anvuma nnyo owulira pasita amuyisaamu amaaso amuvuma nnyo nagamba nti omwami ono waali kati anti kalantini yabakuŋŋaanyizza bonna kati gye bali waali naye n'amasimu gennyini ge bamukubira kati mpulira gantamye pasita nkole ntya nze nagambye kalantini erina byegenda okubikkula bingi kati masimu saawa zino waali luli omwezi abadde agumala nga taliyo mukama yeebazibwe nti guno leero agumazeeyo naye ng'ate yali mulokole bafumbiriganwa balokole naye kati omwami alabika bambi amaanyi gamuggwa so tukoze tutya bannange mukama tutaase okay kakati omukyalo ono omuyizi waffe nja kusaba ebintu kale biyinza okuba nga birabikanga ebitabanguse bitabuse naye kyenjagala okuzzaamu amaanyi nti mu byonna manye nze Lilian kisinga okunsanyusa nti Katonda yatumanyanga ne mu mbuto tetunabeerayo ekyo kituufu n'ategeera biki bye tugenda okuba nga tuyitamu ate n'atuteekera ekyokuddamu ku lw'ebyo bye tugenda okuba nga tuyitamu ekyo wali okitegedde ekyokuba nti yatuteekera ebyokuddamu kyembadde seekakasa buli mbeera gy'olaba oyitamu olwaleero Lilian Katonda yagima nga bwe yakumanya edda n'ebigenda okulumba yabimanya kyengezaako okuleeta nti bino ebintu ebitutomera kati olwaleero kati tuli mu COVID kati waliwo ebitulumba kati mu COVID naye okimanyi nti Katonda yamanyanga sizoni eno COVID ajja kuba waali nga n'ebizze mu COVID ajja kuba amanyi nga bigenda tulumba era olw'okuba yabimanya already ye ne yeeteekateeka ate oba gavumenti ye Uganda yeyina disaster preparedness nga babeerawo ne beetegeka kitongole kiramba ekikola ku disasters mu nsi kakati olowooza eggulu teriinaayo department ya disaster akiteekeddwa okubanga anti ekyo kiyingizaako ne Katonda ebintu byonna bye tugenda okuyitamu aba yabimanya kati mu byonna wakati ng'alaba nga tugenda kuyita mu bintu bingi yakwata ekirabo ekisinga byonna kyeky'omwoyo omutukuvu n'akituwa era n'agamba nti omwoyo omutukuvu gyagenda obbayamba mu buli kintu kyonna mpulira ekyo kinzizaamu nnyo amaanyi buli lwe nkijjukira so njagala wakati mu mbeera efaanana bwetyo tusooke twebuuza ebibuuzo nga kimu oba bibiri oba bisatu ekibuuzo ekisookera ddala mpuliddemu ng'aga nti omwami asobola okumala omwezi nga tasula waka ekibuuzo kiki ekimuleetera okubanga obudde buziba n'atajjukira nti nina gye nnavudde okugenda okukola beerabira bwerabisa nze bwe ndowooza so ebyo byebintu bye tulina okusooka okubuuza gwe nga gwe sooka weebuuze omwami ono lwatasuze wano ne bukya n'atasulawo ne bukya omwezi ne guwera kiki ekyo ekimuleetedde okuba nga alina gy'asula ekyokubiri kwegamba kiki ekyaleetere omwami okuba nga kati takyasula waka kubanga luli yasulangawo naye lwaki kati takyasulawo ng'ogyeko okubuuza nti wa gy'asula
oba kyekimuleetera okubanga tasulawo. Kaakati ate lwaki ebibuuzo bitegeerekese? Kyabuuza. Ekisookera ddala ŋŋambye twebuuze ki ekireetedde omwami oyo okubanga asula ebweru. Tufune ansa tugaye nti ateeka okuba ayina ewalala gye yafuna gy'akola ki? Gy'asula. Ekyokubiri, kiki ekyamuleetera okubanga atandika okusulayo? Ebyo kati njagala tubyebuuze. Kati y'ono ye muli wakati nga tubuuza ebibuuzo otandika okuga nti naye amazima gennyini omusajja ono ebiseera bye yabeerangawo atera nnyo okwogera ku kintu ky'obukyafu kino. Noga nti oba bukyafu bwe baamutwala. Lilian, abantu abamu tuli bakyafu, abalala tuli bayombi. Nga tuyomba n'oyomba n'omusajja n'atuuka ekiseera n'akola ki? Abamu tuyina busungu. Lilian, nafunako omwami mu kansolingi najja nanga nti musumba nkubuulire nze omukyalo owange ankuba. Kyanneewuunyisa nnyo. Nali sitera kiwulira mu baami. Pasita wange ng'omukyala yakuba omukyala akuba omwami. Naye wali abasajja nga yawasa omukazi nga kanyama amusanga namuyisaamu naye nga mukyala akuba ki? Yali sirwakuba nti yali amusinga amaanyi, naye omwami yaŋŋa nti kugamba mutunuulira nendaba nga ate bwe mmala ne muddiza. Omwami ono bambi ate Mukama ye nga amukozeemu omulimu. Nga mwetowaze kati nga tamuddiza sirwakuba tasobola mukuba. Bakuba ng'oluyikyusa enjiri y'emutundu eno yali emuyingidde. Kati ng'awulira tayagala kumuddiza kubanga amanyi bw'amuddiza olutalo olugenda kukola ki? Kubaguka. Kati waliwo abakyala nga tukubira ddala ami oba okitegedde? Abamu bw'ava ewaka kugamba n'owulira ng'omusajja akutamye n'otandika omuyisa nga bw'oyagala. Waliwo n'abamu oli kale n'agenda lwa bwenzi nga ye ayina just mwoyo gwa bwenzi. Ng'alina ekibanja tekikkuta. Kubanga abamu mazima gennyini ogenda okulaba ekimusuza wabweru awaka nga wayonjo bino bye tugambye n'olaba nno gye yasuze. N'otunuulira nga mazima gennyini omukyala yeeyisa bulungi ayina empisa naye olw'okuba mu ye mulimu ekitamuganya kutuula. Lazima amaliriza akoze eki? Agenze. So ebibuuzo bino bwe tumala obyebuuza, of course mulimu byogenda okulaba nti obuzibu buli ku ggwe ng'omuntu. Ne wabaawo byogenda okuga nti kino kiri ku mwami wange. Ne wabaawo kyogenda okuga nti mbutuufu simanyi. Oba okitegedde Lilian? Kati ebintu byonna by'ozudde nga bwali buzibu ng'omuntu. Kuba Lilian muntu ng'oli muyombi weetegeera. Kati ggwe ebyo sooka otuule wansi nga tonnatuuka nakuga nti oba omwami ono oba ki oba ki. Njagala osooke weekolemu omulimu nga ggwe. Omugayi Mukama okuva ne leero nsaba ompe ekisa omusajja ono sikyaddayo kuyomba. Omukabirira omugayi Mukama nsumulula mu busungu nyamba. Nsumulula olwaleero sikyaddayo kuba mwami wange kyonna kikiri. Ekyo gwagenda okyekolamu omulimu ogwe maaso ga Mukama okwola omusayi gwa Yesu gukunaaze gukutukuze. Ate omugayi Mukama nzijaamu obusungu nzijaamu obukaabu nzijaamu okuyomba kyonna gwe kyolaba oyina kyolowooza nti kyekyaleetera omusajja oyo okukola ki? Okudduka. Yes, kubanga ebimu byaffe ebimu by'abasajja naye nze njagala tutandike n'ebyaffe kati tunatunuulira oli eyakola ki? Eyagenda. Bw'omala okwetereeza ng'omuntu kaakati awo kabirire Katonda atuyamba ate kubanga ebintu bino byonna ebigenze bibaawo already omutima gwo gubadde n'obukyayi gubadde na ojjukira byonna byakoze naye kati gwa mu maaso ga Mukama osabe ekisa ekipya ekigenda okunsonyiira omwami oyo. Amiina. Kisoboka Lilian? Omusonyiwe omusonyiire
ddala oba otegedde nti ayina ne gyasula n'eri gyasula nayo oyo amusuuza nayo okole ki omusonyiwe bambi kubanga abamu babeera batuyambako buyambi oba kyonna kikiri anti abatamututte nti wowe kubanga era bw'amala akomawo naye eno nga mutabuse mu kifo ky'omusajja okusula ku kkubo nga wulira newaka wazi naye ate mu kusula ye ate byajjayo tulowooza nti biba byangu kuba ate omwoyo gwe guba gufa guzikirira Lilian ekintu kye bayita bwenzi tonna kitegeera mu basajja kabeere mukazi nga yayenze omwoyo gw'obwenzi guzikiriza omwoyo gw'omusajja oba omwoyo gw'omukyala n'afa mu biseera bye tulimu Lilian nga tugamba kiseera kyakwenenya kukyuka sizoni yakuteekateeka bulamu bwaffe kugenda mu ggulu sandyagadde muntu yenna kwetaba mu kikolwa kyonna kya bwenzi kubeere mukyala kubeere mwami Pastor Vicky wanje mutugamba nti bwe tufumbiriganwa tufuuka omuntu omu kituufu okitegeera era one day wano watusomesaako wano tugamba nti bo tuba twenenya ekibi ky'obwenzi omwami nga yayenze ogamba mukama tusonyiwe twayenze kituufu ekibuuzo kyange kiri wano singa omwami wange agenda n'ayenda n'agwa mu kibi eky'obwenzi nga kimutwala mu geyeena nange omukazi ŋŋenderako nedda awe twawukanira ate kakati ojja kuba omaze okwenenya nti omwami bw'ayenda kujja kuyitegedde ekitegeera kubanga abasajja boolaba asobola okwendera emyaka 3 nga tokimanyi nga addira mu tayimu ayenda awo ssaawa 8 za langi n'akomawo wano ssaawa emu eyakawungiisi okitegeera mu butuufu nga takulaga era tokimanyi olabira ku bwana kati ebyo n'ebiseera by'amala Katonda singa batatuwaddeewo kisa kyakwenenyeza kibi ekyo ng'omwami yabadde ayenda n'omwoyo omutukuvu nga nayita kubikuliddeeko emyaka 3 ng'omusajja ayenda owaye nakugamba ky'omwoyo naye oluusi azibira ebyama anti ekireetera omwoyo omutukuvu okukweka ebyama ng'alaba tojja kusobola kihandolinga naye nanti okimanyi nti sometimes omwoyo omutukuvu atulaga ebintu ekibuuzo kyo omwoyo omutukuvu senga aba asirisa ate naawe n'otokimanya ng'omusajja oyo yayenze omwami oyo senga afa omwoyo gwe butereevu gugenda mu geyeena olw'obwenzi bwe yakoze naye ate gwe bw'oyimuze singa nfa nga ye tannafa oli abadde ayendanga najja gojja genda mu ggulu olw'okubanga gwe tewayenze oba okitegedde omwoyo gwe gujja genda mu ggulu Katonda atuula mu ggulu n'amanya eyayonoonye n'ataayonoonye yes n'amanya nti ono ye yayenze mukyala ye yayenze oba omwami ye yayenze naye ononsonyiwa kansomera olunyiriri luno engeri essuula ey'okutaano katandikire ku lunyiriri olwokusatu tugenda kusoma olwokusatu paka olwokutaano bayibuli egamba bweti yes tuli mu ngeri essuula ya kutaano olunyiriri olwokusatu agamba nti kubanga emimwa gy'omukazi omugenyi ono amuyise mugenyi naye ey'oluzungu egamba animal woman ye mukyala omwenzi agamba nti kubanga emimwa gy'omukazi omwenzi gitonya omubisi gw'enjuki n'akamwa ke kasinga amafuta obugonvu okitegedde ekyo omukazi nga mwenzi emimwa gitonya Lilian boogera nga buli kyayogera kiwoomerera nkugambye ennaku zino babayitani bebi kakati omusajja ow'emyaka 54 namutakula ekiwala atanga omuyita bebi ye bw'amusanga amweyitira bebi okitegedde gwe kati ewaka omukyala omuyitani taata zansanze jjajja mwami agenda okutuuka mu kibuga gy'akola n'agwa kwona amuyita ki bebi era nakugamba wano nti olaba musajja ku weekend kufulumira mu kinu oba okitegedde bamuyise bebi bamuyise sweet 16 n'atandika okwekoza eri ekivubuka abonga bubonzi olaba kuteekako kino n'asiba suspenders akakofiira n'ayingira ekibuga ne weebuuza omwami wange emyaka gye tumaze bino nga tabikolangako lwaki waliwo eri omukazi omwenzi eyamulabye n'amuyitaani bebi mbw'ate n'akamwa ke kasinga amafuta obugonvu bali abaana bali anointed baliko amafuta gakuwamba myoyo gy'abantu
kyonna kiri akikola niye wakiringa omwoyo gwagukoze ekyagututte ekyo ekyokugondanga oyiro tekimuyinamu buzibu pane sorry baby sorry honey simanyani kyonna kyamuyita pane ensonyiwa kimu bibiri pananga musori n'obuuza mutawaani nakyatezi anti njogedde nnyo in case nenenya bwenenya in case kiyinza okuba nenawe enkonyezeza kwegamba bo beenenya mu advance ate ffe tubikola nomugana naye naawe olina entondo oba myaka kaakati awaka ne bw'oba olina ensobi gy'okoze omala emyezi ebiri ng'ofumintiriza okugyenenya oli yeyeenenya mu advance in case ensonyiwa oba okitegedde naye wulira wakati nga bagondanga oyiro agambye atya kubanga emimwa gy'omukazi omwenzi gitonya omubisi gw'enjuki n'akamwake kasinga amafuta obugonvu naye enkomerero ey'oluvannyuma ekaawanga omususa esalanga ekitala eky'obwogi obubiri kati omutawaana abasajja bwe baba bagenda mu bwenzi oba abakyala nga bagenda mu bwenzi tebatunuulira nkomerero era n'akamwa k'abasajja abenzi bwekityo n'akamwa k'abasajja abenzi nga beewoomereza akusanga myaka 5 n'akulangira obuto siba naye nga tokaddiwa ng'oli muto nnyo kwini erinnya ta kwini ye nga tukula muli aki bane mutuwe ku bye muli nabo emimwa gigo nabemimwa gigondanga oyiro olwo asanze mukulu munne naye amuwaana obuto naye yesu olina okutusaasira bannange era naye munange bwakuwaana enkeera naawe n'osika ku kasikaati n'oyongerako lipusitiiki obadde omumyola katono ku luno n'omusiigira ddala n'ojjayo ani buki buno obutta emyaka empekeza anti age n'ozitandika anti wafunye yakuwaana naawe tokula ate abakazi ebyo tubyaga omukazi n'omala omugaotamuwa ssente n'omuganda naye bannange godda buto tokaddiwa godda buto naye mutuwe ku ssente okitegedde ayongera okwepiipinga amabeere n'agasitula wadde gayiikayiika webale nnyo naye agambye enkomerero y'oluvannyuma ekaawanga omususa esalanga ekitala eky'obwogi obubiri ebigere bye bikka mu kufa ebisinde bye bikwata amagombe n'okulaba talaba kkubo ttereevu ery'obulamu amakubo ge gasagaasagana so takimanyi olengedde omukazi oba omusajja omwenzi bo bali anointed kuviira ddala magombe ebyo ebigambo bwolaba abyogera si byagamba mukyala we mazima nije bwatuuka kugwakwana biina gye bifubutuka nga naye tamanyi kiri ekimulimu kireeta ebigambo nga bwolaba nti naffe omuntu ajjudde omwoyo omutukufu ebigambo bijja n'oyogera golooza ekituyimiriza ku kituuti essaawa namba n'ekituuti nani stop waliwo akibapika waliwo ekiyiiko oba oyogera kino kiri ne kijja oba oyogera kino kweganga owuliranga taapu gye basumuludde ey'ebigambo kakati n'omwenzi ebisinde bye bikwata paka magombe emizimu gy'abafusi Lucifa yennyini yamuwa ebigambo n'amugaa nti oyo okumuwangula mugee nti muto oyo okusobola okumuwangula muyite sweet 16 oba okitegedde mukwano tudduke mangu ku lunyiri olw'okumeka olwa ekkubo lye terisagaasagana olw'omunaana agamba nti ekkubo lyo limwesambire ddala so tosembereranga luggi lwa nnyumba ye oyo olemenga okuwa abalala ekitiibwa kyo n'emyaka gyo eri omukambwe oba otegedde kati wendaba mpita sweet 16 misinde olemengo ekitiibwa kyo n'okiwa omukambwe abantu Lilian Kyevolaba obwenzi butwambula ekitiibwa mazima omusajja ne bw'aba woona ayenda obaako engeri gy'omuwanula bw'aba boosiwo obaako engeri gy'omuwanula otandika okubonga naye kati luli obadde omuwa ekitiibwa obwenzi bwambula ekitiibwa n'oweebuuka mu maaso g'abaana b'ozaala
Abaana bakimanya nti kati daddy amala n'omwezi tali waka. Kati daddy amala omwezi nga tali waka. Ali walala ine walala gyasula. Omukazi ate bwogera. Oba okitegedde? Nkugambye obwenzi bwambula n'ensonyi musajja omwenzi taba na nsonyi ne bwaba mukyala mwenzi. Era kivola ba weekend obwana gwabo kwata n'obuteeka mu mmotoka n'obutwala ate ewalala n'otuka n'omami wammwe. Ate muba mukomawo ku Fido Dido n'obugulira ice cream temwogera. Ne butuuka waka mami tetulina gye tuva. Nabo ne bukwegaddako. Ne buba butendeke ne katuuka okula ne kakolera ddala era nga daddy naye bwe yakolanga. Kubanga buli kye tukola mu maaso g'abaana we are building a generation. Otusimbye akati otukasimbula kati. Ekibuuzo pastor kibadde tekinnaggwa. Tekinnaggwa njisaba okimaliriza. Lwakuba akabuuzo k'obuuzizza ke kampuguddemu. Kati wanze nyina akabuuzo akakuugudde. Njagala okusaba kati omwana omuyizi waffe osaba omwoyo tugambye osonyiwe omwami wo ate osaba ekisa ekimwagala. Yes. Kugamba mu byonna omutima guleme kutabanguka olwakino ekiriwo kubanga bannange embeera tezigenda koma kujja. Omwami ne bw'anaatereera olwaleero ate wajja kugwawo ekirala. Naye tuyina kuyiga kimu wakati mu mbeera emitima gyaffe gisigale nga gyo tegikoze eki tegitabanguse. Nga gyo tegitabanguse. Essimu bw'evuga ng'eri awo gw'oli ali mu kinaabiro giveeko. Kakati bino byoganya nti ate amasimu ati of course oli yakuba essimu ekigendererwa kye anoonya kutabangula ova waka ogende. Ensonga lwaki agikubanga era omwami waali. Okitegedde Lilian? Kati ekyo nakyo tukimanye. Basiiba bonna naye oluyingira waka n'abanga atannamukubira n'atandika n'akuba neyesesa ne balwako kiki gwe banoonya sitaani gwe gwanoonya otabanguke. Kati ekyo nakyo kitegeere. Amulage nti ebyo tebikyamuluma. Gwe wummula era tulina okusaba nti kati gwe mutima gwenjagala tufuni otuuke ku ddaala ng'ekyo si kyekikulu. Amaaso ffe tugateeke ku Mukama. Nga Yesu ne bw'akomerawo wano ekyo tekitulemesa kulinnya ggulu bannange bassebo ne bannyabo. Abaami tubasanze ku nsi, essente tuzisanze ku nsi, ate oba n'abaana tubasanga ku nsi weewoonye Lilian. N'omwana omusanga ku nsi. Omwana abaana be tuzadde nabo tubasanga ku nsi. Tubasanga ku nsi nga tebava mu ffe. Anti bava mu ffe. Kyengezaako kugamba kiyinza okulumba ate ne kiyita mu mwana. Otuuke ku ddala ng'okyasobola okukuuma omutima gwo ne wakati ng'omwana yatabanguse. Nti n'omwana bye bimu ku bintu by'ensi. Bintu bya nsi. Oba okitegedde Lilian? Nze omanyi Lilian ntera nnyo okubeera mu kuziika nina ebintu byenjigayo. Oziika? Embeera yo siina mikwano. Nange nina abantu bange abafa neŋŋenda. Naye ogenda okwetegereza oli afudde amayumba agalesaawo motoka asiresaawo abaana balamu ate ogenda okwetegereza bagenda ku layini ya mmere balya omwami ali ku cupa y'amazzi anywa emmere bamuwa naye alya. Okufa kw'oli agenze kutugaana kulya. Anti kaakati kyengezaako okugamba kati ate ggwe ojjula ennaku lw'abaana lwa musajja lwa bintu naye olunaku lw'ofa toyina kyogenda genda nakyo. Oba okitegedde? Kati ate gwe n'ofa olw'ennaku n'okweraliikirira na byonna n'obusungu n'ogenda mu geyeena naye ng'ate boolese bo basigadde bagumu era olugira baneemugume mulye kale nga bamuwa baneemmere ogenda okulaba ng'agimala ku sowaani. Yego. Tukaabayo ekigero n'okaaba agamba ate kati kandye. Ate kaakati nnaakola ki? Era n'abakuliraanye bonna munnaye kaakati tulina okutandika obulamu obupya. Owulidde? Munnange nga mpolampola wiiki emu wiiki bugenda okutuuka nga n'okunyumyako tebakyakunyumyako. Era nga neogeza weereeta mu kirooto kumako muliro. Faya. Oba okitegedde? Tetujjukira kintu kyonna. Naye kaakati olaba nti ekintu omuntu afaanana bw'atyo tali waafi ate kwawula mutima gwo na Mukama. Kaakati ab'emikwano ekintu bwe kituuka ku bulokozi tutegeera okukuuma obulamu bwaffe oba obulamu obutaggwaawo. Entalo tugenda zirwana naye tugenda zirwanira mu Mukama. Embeera zonna ezizze tugenda kuyimirira tukole kye tulina okukola naye ng'emitima gyaffe giriwa? Giri eri mu Katonda. Ontegedde Lilian? Pulira pastor. Kubanga tulina okukubisa ekinyonyi kimu
ejjinja limu ebinyonyi bibiri obutuukirivu bugenda tuyamba okuteekerateekera obulamu bwaffe obw'eggulu ate butuyambe n'okulwana entalo zino ze tuyitamu ku nsi. Kitegeeza tetuyina kukkiriza mbeera yonna kutwawukanya na Mukama, kuleeta nnaku, kuleeta kutabanguka, kuleeta maziga. No, ekyo kyenjagala buli mukyala yenna, buli mwami yenna nga gwatawaana sabba. Ekintu ekisookera ddala tusabe Katonda atukomezeewo okwagala mu mitima gyaffe kubanga Lilian, God is love. Wena ekintu ky'otutonzeemu wano totutonzeemu obuteeguya kubanze by'osomesezza n'akagere ntandise okukoona ate nga lwaki teweeguya? No, ajizini bwe ntandika okulaba muzungu nga nti it's like he's just there naye nga si walubeerera gyendi tamalira biseera byonna byonnaenguteeke ku ye ate naye omwetaaga naye senga atabanguka anti abiba tebenkwata kumira omwoyo gwo mu Mukama bikukwatako kubanga ogenda kuyimirira omusabire ate yo kwegamba omuwadde yazikirire bijja kukwatako oli mwami wate kakati yaba agenda mu Geyeena bijja kukwatako y'ensonga lwaki bwe tumala okufuna okwagala ne tufuna emirembe mu mutima ne tusaba ekisa ekimugumiikiriza obuntu bwe bwonna bwakola amasimu gaakuba ebinu byafulumiramu ku wiikendi byonna kati ebyo osaba ekisanga kwegamba ne bw'okiraba okitunulako butunuzi n'okireka oba amasimu gakuba 10 gwe eri emmere y'ogimale ku ssowaani oba afulumidde mu kinu gwe kwowola ekisa kya Katonda sinza Mukama kuba waaga wakayimba akasinza Katonda ate toleeta buno nze nno sifaayo byonna byokola sifa sinza Katonda oba okitegedde embakali kandi survivor nina Yesu amala Yesu ye mwami wange ate ako tokaleetera wano nga waliwo olutalo bade manya kwekasenga okugumya n'owulira nti mubutuufu ye kati oli oba agenze Yesu yimba olulala oli mulungi Mukama tunakusinzanga sinza Mukama lwaki ate oleetamu okumulaga nti Yesu ye mwami nawe teweeguya olina akate kabaka kwepanga malala olumya onoonya naawe omulumi so tusabe ekisa ekigumiikiriza omukwatirwa ekisa wakati awo ng'omaze okutereza omutima gwo gwambadde ebyambalo bino okabirira omwoyo wa Mukama omugayi naye kyekitawaanya omwami wange waliwo abaami Lilian nga wako oli muyonjo omuwa ekitiibwa abaana obamuzaalidde emitwe gyonna giringa ogugwe kimufaanana kwegamba ng'onoonya n'ogaaniyo omusajja ono mazima kikyaki kimuleetedde kikyemba nkola kati ebyo bonna obumuyisa obumazeeyo kati ebyo ate tobimubuuza genda mu maaso g'omwoyo omutukuvu bwa Lilian amakaba galoga abasajja abamu famire gyavaamu amazima gennyini nga kitaawe yalina abakazi 47 abali ofiishu oba okitegedde ogatteko bano abasafaari abaawa kati ng'okulokoka kwe yadowooza twafumbiriganwa tuli balokole ng'olwaleero ekimulimu kiri ekya famire tekinnamuganya kutereera tannafuna deliverance abamu gye bakola ebifo bye babeeramu nga eyo ye oda ya buli lunaku bantu bonna beenda kati ate basiibamu oba okitegedde naye omwoyo omutukuvu yababeera specific ajja kulaga akugaye nti kino kiva eri ku saidi ewa taata we kino dogo waliwo eyamusanga n'amutonera akatambaala ate kino kya kugamba yo omwoyo omutukuvu alina engeri gy'abitubikulira mu ngeri eri abo era of course bw'anaaba amaze bikubikulira oyambala amaanyi olumbe kubanga kati ate ono omwami wo bw'anaagenda mu Geyeena accountability egenda kulema accountability oyo golaba bagenda mukubuuza mu ggulu ate kyenabadde nkubuuza omwami ono bw'agenda mu Geyeena obanga yayenze obwenzi bwe nange eri mu ggulu bakimbalirako ekintu waliwo okugenda mu bwenzi bwe naye ng'eno osigala nga gw'omusabidde era eggulu limanya nti Lilian yasabye omusajja yalemeddwa bulemwa kukyuka ate era ne limanya nti Lilian teyafaayo kukusabira bbaawe y'ensonga lwaki omwami yazikiridde Katonda abimanya kati kyesaagala kwe kugaa nti tesaafaayo gwe saba osabe buli lunaku buli wiiki buli mwezi buli mwaka oba okitegedde yes kankuwe n'olunyiriri malirize manyi Lilian era tonnategeera mbitegeera lwakuba sebinnyonnyolekeka ojja bitegeera mpola Matayo 19 olunyiri olw'okutaano n'olw'omukaaga Bayibuli egamba bw'eti
Matthew chapter 19 verse 5 and 6. N'agamba nti omuntu kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina yeetabe ne mukazi we nabo bombi banaabanga omubiri gumu. Obutaba babiri nate naye omubiri gumu. Kale Katonda kye yagatta awamu omuntu takyawulangamu. Oba kitegedde? Kakati saba okowole Katonda aleme kukkiriza kintu kyonna kwawula bafumbo. Gwe sabira bbaawo bw'anaakyuka akyuke, bw'anaaba takyuse eggulu lijja kusala omusango mu mazima. Katonda our God is a God of justice, Lilian. Ajja kutegeera, ategeere sayidi entuufu, ategeere sayidi enkyamu. Naye ati tugabugamye nti nze sifaayo ate oba bannange noonya kgenda mu ggulu olimba, mu ggulu bagenda kubuuza omusajja oyo. So mwagala omugumiikiriza omwegayiririre naye mu byonna ng'osoose kukuuma mutima gwo. Lilian, ebintu ebyo bitegedde. Ebintu mbitegedde. Era byoyogera byonna. Bw'oba Katonda akuwadde ekisa bisoboka. Olina okusabira alokoke, asumululwe, atandike n'okuweereza Katonda. Ebintu bino byoyogedde, ekyamazima kiri nti mu magezi gaffe ag'obuntu tetubiyinza. Kituufu. Abamu bizitowa. Tewali abisobola. Kubanga n'okumanya obumanya nti olaba omuntu asulayo olunaku lumu omutima ne gufa. Oba alwawo okudda n'addeeyo ku 8 n'owulira nga toyagala kintu kyonna aba bakusemberere. Omutima ne gufa. Pasa waliwo embeera etuukawo mu bufumbo nga olaba mutuusa mukulu. Okitegeera. Watyanga embeera eyo kati bino byotugambye abakyala mmanyi bangi aba pretendinze mu mbeera eno naye ng'eri munda mu bo omuliro gwaka. Okitegeera. Nene bagawayi batugamba emutunda batugamba mmanyi kale batugamba tusonyiwe omanyi batugamba tusirike naye nga munda eri obuzita bukola ki obuzitabuwulira. Watya pasa bino ebigambo byoyogedde nentuka esaana nempuliranga mu butuufu obuzita obusinze. Ekyo kyempulira kyekituufu kye baŋŋamba okukola. Kubanga ebikolwa bino birumya. Kituufu birumya era omutima tegugaana kulumwa. Naye watya nentuuka mu mbeera nga mpulira kigaanye. Anti kaakati Lilian ng'amazima ngamanyi kyetulina okusookera ddala okutegeera. Bino ebintu byenkugambye omutima guno okugukuuma kubanga kati embeera ereeta obusungu, ereeta ennaku, ereeta obukyayi, ereeta byonna n'ofuna okweraliikirira ate kaakati ngenda kulwala siriimu. Ate abasajja tebakoma ku ekyo ababasulayo wajja omugamba gafuluma amaka gange genda. Lwaki onneesibako? Anti kaakati gw'omuzimu gw'obwenzi guteeka mu muntu obuteeguya, guleeta amalala mu muntu, guleeta obuteeguya ate guleeta okunyooma. Ate guleeta okweraga. Ontegedde? Kati omusajja oyo ayambala okweraga, ayambala amalala, ayambala okunyooma. Ogwo omuzimu gw'obwenzi guteeka mu muntu okunyooma kubanga gukwambaza amalala ne weewulira ng'oli wa kitale essaawa ekyo. Oba okitegedde? Naye nze nzirayo ku nkoona omukyala ab'emikwano abaami mbagambye balungi naye tusooke tutunuulire eggulu. Lilian, mu kiseera kye tulimu bwe tunaaba tetutunuulidde eggulu. Lilian, geyeena ya ddala n'eggulu lya ddala. Ebbanga ly'omaze ng'oli mulokole. Ne gye muvudde n'omwami kuba kati otunula noga kale omwami ono tubonyebonye twazimba ffenna ne tugula emmotoka kati agiteesemu omukazi. Omwami oyo bw'aba tasobodde kutunuulira gye muvudde n'akuyisa nga bw'olaba akuyisa olw'emyoyo egimwambadde nga ye tasobodde kufunamu nakaga nti oba ki kubanga Lilian n'abakyala tetuwenda sirwa kuba nti sitaani tatukema ajja n'akema naye n'otunuulira noga ekyo tekiriyo. Kati waliwo ebintu otegeerere ddala nga mubutuufu sitaani gwe gwanoonya. Ebiseera bye tulimu emizimu gigolokose ginoonya kuwanula balokole. Mu kitabo eri mu kitabo ky'okubikulirwa waliyo emyoyo gye baawa assignment assignment yakuwanula batukufu. Wali osomye ku olwo lunyiriri wali mu Daniel nga bo emizimu gyamugaa sitaani yatuma emyoyo n'agigamba mwe mulumbe mu kanisa naye muwanula abatukufu. Kati
kati ekiseera kye tulimu gw'olaba mbeera ku kaawa naye nga emizimu tegirina ku kirala kyonna gw'otunuulidde musajja ye sitaani abaza mwoyo gwo. Kati tulina okumanya otegeere mangu nti sitaani anoonya mwoyo kuntwala mu Geyeena. Tati ye sitaani tanoonya musajja. Ekimukwasizza ku musajja abamu ku ffe ate kati abasajja twabateeka mu kifo kya Katonda. Nti ekikwata ku musajja owulira ng'obulamu bugenderako. Nkugambye naye senga onokkiriza Katonda n'abeera namba 1 omusajja n'abeera namba 2 ojja kulaba nga bwe kikwata ku musajja ng'osigazza Katonda owulira ng'okyali stable. Simanyi oba onontegeera Lilian. Kati tuli mu kukolerera ggulu kati leka kuŋŋamba nti ebintu biganye. Njagala otunuulire Geyeena gy'ogenda okuyingira. Lilian, Geyeena erina entrance naye terina exit. Anze sagala ntunuulize Geyeena kyenina okutunuza kati kubanga kino kyolabanga kyoganze bwe kituuka ne kigaana bannange bw'owulira nga kiganye njagala oyita omwoyo omutukuvu wali okutuyamba wali okutuwa ekisa Lilian. Bino ebintu ne gw'olabanga agumye tetuguma mu maanyi gaffe tuguma olw'ekisa omwoyo omutukuvu kyatuwa. Njagala okkirize nti embeera eganya omugamba omwoyo omutukuvu kati bw'otonyamba teri agenda kunyamba. Mpe ekisa nsonyiwa omwami wange. Mpe ekisa ekimwagala wakati mu byonna byankoze. Mpe ekisa ekimugumiikiriza ate mpe ekisa ekimusabira. Naye jangu nzijemu ennaku nzijamu obusungu nzijamu obukyayi omugamba akugiremu ddala kuba Lilian olwaleero Yesu n'amala akomerawo wano abakyala bangi tuyinza okumaliriza nga tugenze mu Geyeena tuseka kungulu naye munda lwaki tulemereddwa okusaba ekisa kino. Anti njagala tukisabe waliwo ekisa ekisobola okujjamu ennaku mukyala gwe waliwo ekisa ekisobola okujjawo amaziga ago waliwo ekisa. Njagala tutunuulire Yesu yatufiirira ku musalaba ayina amaanyi agasobola okutuwummuza atuwa emirembe atuwa essanyu ate si kutuwummuza kwokka naye asobola n'okukyusa embeera eyo. Naye ate embeera kizibu okukyuka ng'ate omutima gwo tegukoze eki kubanga Katonda takolera wabweru wa mitima gyaffe. Pasa tweyanzisa nkuzeemu onziseemu ntegedde bulungi ntegedde.